Ngafe mukona tubagaliza ekisibo ekirungi ne idiye yakabi. Wabula ku mulundi guno tusinzire Kampala Uganda NTV Koona. Tubalete bana Uganda bali Denmark. Jajango Irubaga Road. Nkwagala nyo mami. Nga ba tumira ku bantu babwe bawaya. Katujala ku baba mu abantu abasitama tubaliingiza. Emili mu gitambula gita bagenda kuba bitu nyonyola. Bulaya zibu nyo. Mugere njawulo mama ya Ebons tuli nabo bategekede something really juicy chiche chigena maso okuva ku ID paka ku trip ya fe UK so watch out sawanya ni kitundu ku lokutanuno Miles Rwamiti Koona ne NTV.